waliwo deal eyawedde yo eri confirmed nga Yuri Tielemans yavudde mu Aston Villa neyegatta ku Manchester United emyaka gye 28 gundi awo wagenda okuba wabaddewo Casemiro Yuri Tielemans anasobola okujjuza obuvunaanyizibwa ne experience Casemiro gy'abadde ateeka ku Manchester ku lunaku transfer eno lwetandika twali wano oba ojjukira nakugamba nti United sporting director waabwe balina omwongerayo ku bonus koze gye yabafunidde yali deal Yuri Tielemans bw'otunuulira ensamba ye bw'oboza omugoberera nga bwe nakunyonnyola okuva mu club ya Leicester City. He's a player musambi mulungi. Casemiro munaye yalabye nga emyaka gikuliridde ka premier jukira ka pressure kabakangi n'abanga yasabye nagamba naye mundeke mbawaddeko kyenkoze ki kyembawaddeko kangende nsamba omupiira eyo bannange gye bali era kyemanyi yagenze mu Inter Miami yagenze okwegatta ku basambi nga Messi ba Rodrigo Di Paul ba Sergio Busquets jukira bali eyo kati we yalese deal United mukuvuyo okunji yasose ne signinga Andre Santos nze ng'omuntu ndabira ddala ng'okwo kwabadde kwokya naye simanyi omutende sayizo ba yalina kye yamulabye mu kyanamugjamu katulinde season etandike naye ate mu byonna ebitaliiko kulinda oba kukola ki Yuri Tielemans ye basayinize pesa tuufu era omukono gwe yatadde ku lupapula ne shirt number 18 gye bamuwadde ndabira ddala ng'agenda kuyamba United era kati amakati ga United gagenda kuddamu gatutiisa oyitamu olw'omusambi eyo jukira azibira bulungi atakolinga bulungi ne bwoba omwetaaga kuteera mupiira mu katimba kutunulayo alengerayo. Kati waliwo ne transfer yonna eri confirmed ku budde buno transfer ya Karim Adeyemi okuva mu Dortmund okudda mu Barcelona enakozesa etya Karim Adeyemi okubeera ng'emufunamu era nabaki ebadde mwetaaga nnyo anti Barcelona mu ttiimu yayo ekubye season ewedde oba etutte La Liga yesanze ng'eggyeemu amapeesa abiri ge twandigambye nti gabadde galina percentage gye gacontributinga wali Robert Lewandowski ne Marcus Rashford gwe tulaba eyazeeyo club ya Manchester United kuba abaddeyo ku loan tulaba nga wano omusajja Karim Adeyemi ajja kuyamba ku Rafinha kuba kati mu kubanga already Barcelona yasayininze ne Anthony Gordon okumujja ku Newcastle jukira Gordon ayita mu 11 Rashford wabadde ayimirira kati ewa Lewandowski bayizaawo nti Rafinha olw'okuba alwala nnyo twetaaga omuzannyi nga Rafinha bw'aba alwadde amaanyi iko energy yeeriwa kituleete Karim Adeyemi okigera era ogenda kwesanga ng'omusajja oyo agenda kubaako kyayongera ku club ya Barcelona kyesimanyi ate yo club nga Borussia Dortmund naddala ng'ogoba nnyo okugyawo dominance ya Bayern Munich ate nga gwa amapeesa g'oleeta agandi kuyambyeko gojjawo mbeerawo neewunya nga abasajja abali bo bakozi ba ssente oba bagobi ba mupiira kubanga Bayern gw'ogoba okusanga ye buli musambi mulungi gw'alaba bwasika n'ayongerako kati onaamusuuza otya ng'ate gwe abalungi b'olina bewejjako naye ndowooza gundi ye Dortmund esinga kutunulira ndowooza business perspective okusinga kubanga ye okutunda obutunzi tekirina ojjukira nti alina we yafuna Haaland okuva mu Salzburg Red Bull ng'olabira ddala efunye omusambi agenda okugiyamba okudominatinga oba oliawo Germany ne ku Europe at large naye yali akabali season ng'emu bbiri sente nezijja n'eggoma sente ezitali nno nannyingi sente kikemo omuganda wange kuba zaali milioni tebamuwa milioni nga 5 agali official kozi nga waliyo gundi kickback emabega naye nga official zali mu milioni nga 5 zabira teza osanga kirabu ngene bigendererwa bingi era sobola kuba omusambi nga Haaland milioni ameka milioni 5 naye nebeera ngemukola kikemu takitegeeza ye esinga kubeera mu business line okusinga okwagala asajja ba Dortmund balinga obalabanga Arsenal yawenga ebiseera ebyo yakola nga ssente n'okutuuka okuba nga Arsenal akunukkiriza okuyingira kirabu ezisinga obugagga foundation yawenga nti yagula nga layisi n'atunda bbeeyi abasajja bonna boolaba baguza Man City abasambi basamiri Nasiri bakalisanya bonna yali yabagula layisi bwe bayokiriche naye waleetanga ssente
Era olaba nti ne United bwe yajja ne ssente ng'eyagala Van Persie ng'akubaka yagala aleeta ssente. Okay, so waliwo ndamanyi waliwo ne gundi ya Greenwood abadde atuuse okuva ku Marseille. Abadde tuyinza okugamba nti abadde tannatuuka kuva ku Marseille naye ssente bwejja n'omusambi ssaawa eno anoonya kudda ku top nti ku Marseille abaddewo naye impact tebaddeewo. Tasobodde kubanga Marseille muyamba okuzza erinnya lye nga bwe lyali. Bwatyo twesanze nga Fenerbahce bwe yazze n'akasente yasaze busaze n'agamba kaŋŋende tomanyi eyo yakolerayo ekisingako awo. Naye ekisinga okuba ekyamaanyi ku ggulire oba transfer ya Greenwood okuva ku Marseille okudda ku Fenerbahce mu release clause ye oba mu katugambe mu agreement ya Manchester United okubanga yali ekwata Greenwood asaladde ku Marseille bagamba bemutundira tufuna obukadde 12,400 era bwe twogerera bwayingidde ensawo za United yadde genda nezigulamu oba winga oba strike oba midi omulala Manchester United yakashinze dda obukadde 12,400 eyo gundi gyenina ekibuzo kyenda ku nsonga ya Greenwood ekirala. Greenwood okuva ku Marseille e France okudda ku Fenerbahce mu Turkey kimwongerako ng'omusambi comparing timu ezebbiri. Abasambi abali mu kaliba ya Greenwood nti wali ku Manchester United ebizibu ne bijjawo wadde emisango yagiwangula ebizibu byajjawo byasala ku linnya lye. Bwe bisala ku linnya lye yali yeetaaga okuddamu December kati na optinga okuva mu Bungereza agendeko ewalala erinnya lye gye liyinza okuba nga liri fresh yesanga ng'ali mu Marseille. Kati mu Marseille gy'abadde abasajja abatake ne bajja ne ssente. Olaba nga klabu ya Marseille okubanga teyakiise ku Bulaaya ate ng'omusambi abasambi nga Greenwood aba ayagala top flight competition asobole okubanga erinnya lye liwulikika. Ye ng'omusambi kiyinza omwongerako oba kuba ne klabu yennyini omugagga season bwe yaggwa omugagga yatutiisatiisa wano n'atugamba abazanyi bonna abali klabu agenda bagoba agule klabu empya. Kati lwaki olinda okugoba oba okuyisaamu amaaso ng'okyasobola okugenda mu mirembe n'okola ki n'okuba akapiira ewalala.